Zabbuli ey'ekikumi Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Isirayiri ayogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ennyumba ya Alooni eyogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Abo abamutya Mukama boogere kaakano nti okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Bwe nali mu nnaku ne nkaabirira Mukama, Mukama n'anjitaba n'anteeka mu kifo ekigazi. Mukama ali ku luuyi lwange, siritya, abantu bayinza kunkola ki? Mukama ali ku luuyi lwange, mwabo abannyamba, kyendiva ndaba bye njagala nga bituuse ku abo abankyaye. Kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abantu. Kirungi okwesiganga Mukama okusinga okwesiga abalangira. Amawanga gonna ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Ganneetoolodde, weewaawo ganneetoolodde, mu linnya lya Mukama ndigazikiriza. Banneetoolodde ng'enjuki, bazikidde ng'omuliro ogw'omu maggwa, mu linnya lya Mukama ndibazikiriza. Bansoya nnyo okungwisa, naye Mukama n'annyamba. Mukama ge maanyi gange, lwe luyimba lwange, era afuuse obulokozi bwange. Eddoboozi ery'essanyu era ery'obulokozi liri mu weema ez'abatuukirivu. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gukola eby'obuzira. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gugulumizibwa. Omukono ogwa ddyo ogwa Mukama gukola eby'obuzira. Sirifa, naye n'abeeranga mulamu, era n'abuuliranga emirimu gya Mukama, kubanga mbonerezza nnyo, naye tangabulanga eri okufa. Munzigulirewo enzigi ez'obutuukirivu, n'aziyingiramu ne neebaza Mukama. Olwo lwe luggi lwa Mukama, abatuukirivu be baliyingiramu. Naakwebazanga kubanga onzizeemu, era ofuuse obulokozi bwange. Ejjinja abazimbi lye baagaana lifuuse ekkulu ery'okunsonda. Ekyo Mukama ye yakikola, kya kitalo mu maaso gaffe. Luno lwe lunaku Mukama lwe yakola, tunaasanyuka, tunaajaguliza okwo. Olokole kaakano, tukwegayiridde, Ayi Mukama. Ayi Mukama, tukwegayiridde, oweereze omukisa kaakano. Alina omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Tubasabidde omukisa nga tuyima mu nnyumba ya Mukama. Mukama ye Katonda era atuwadde omusana. Musibe ssaddaaka n'emiguwa, musibe ku mayembe g'ekyoto. Gw'oli Katonda wange, nange naakwebazanga. Gw'oli Katonda wange, naakugulumizanga. Kale mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna.